Okwerinda binywezeddwa ku kyalo Kiteetike ekisangibwa mu town council y'e Kasangati mu district y'e Wakiso. Poliisi etegulula bbomu bweyitiddwa bukubirire okutegulula bbomu enjingirire eziwerera ddala 5 nga zino zibadde ziterekeddwa mu kayumba okumpi n'amaka g'omusumba Isaiah Mbuga. Bano bazze ne bafuuza akayumba kano gye bazudde ebyambalo ebyefaanaanyirizaako eby'amagye ng'ababadde beeyambisa ekifo kino baamala kusala akatimba mu kifo kino okusinziira ku musumba Mbuga nga bw'annyonnyola. Mubaddemu omuntu abadde ajjawo yasala eri akatimba batulaze we yasala abadde we yayise okujja okuyingira omwo. Kuliko geeti kuliko nekufulu naye teyayita mu geeti naye eri katimba waliwo ekituli we yasaze n'ayingira. Omusumba ono agamba nti obulamu bwe bubadde mu matigga kuba abadde tamanyi kigendererwa ky'abantu bano. Kosi tomanyi kigendererwa kya muntu kubanga nange mbadde sisuubira nti omuntu ayinza okujja n'akolera awo ekintu ekifaanana bwe kityo. So nange kineewunyisizza okulaba nga waliwo bbomu entegeke bwetyo. Babakulembeze mu kitundu kino bagamba nti ekitundu kyabwe ebyokwerinda bikyalagaya nga basabye bongerwe ku bukuumi okusobola okutaasa obulamu bw'abantu. Obuzibu bw'ekyalo kye bayita Lusanja eno nga gye bayiwa Kasasiro ekuŋŋaanira buli muntu yenna yenna omuyaaye owa buli kika avuddewa atalina kyafiirwa okukola ekintu kyonna tafiirwa bulamu tafiirwa nsi asobola okukola kyonna kintu kyayagala. So be balinga ng'abalese sireeti era insecurity mu kitundu kyaffe. Era nga kyembasaba bannakitundu tukwataganyize wamu security tujagezeemu amaanyi. Osobola okuba nga toli musirikale, osobola okuba nga toli defense, osobola okuba nga toli chairman. Ne defense nga yo security nga yo esookera nga gwe omuntu wa bulijjo. Omwogezi w'eggye lya UPDF ekibinja ekisooka Major Charles Kabona akakasiza nti bbomu zino zizuuliddwa nga tezinnatuusa bulabe ku bantu wabula n'akubiriza bannansi okuba obulindaala nga kati batandise omuyiggo gw'abantu abali emabega wa bbomu zino. Tufuna information nga mu nnyumba eno waliyo abakolayo bbomu. Tukyabanoonya, tukyabalinnya kagere naye tulowooza nga tukolera wamu nammwe abantu ba bulijjo mutu information tuyinza kufuna abantu abo. Omuntu wa bulijjo olina ettafaali ddene nnyo ery'okuteeka ku byokwerinda ate kikakatako okulaba ng'okolera mu nabyokwerinda okulwanyisa obutuju n'obumenyi w'amateeka kubanga security esookerwako etandikira ku muntu wa bulijjo. Oluvannyuma embwa enkonzi z'olusu zireeteddwa ne zirawuna ekifo kyonna era ne bakakasa nga bwe watakyaliwo kintu kyonna kya bulabe mu kitundu kino nga zo bbomu ziggiddwawo ne zitwalibwa okwongera okwekebejjebwa.